Omuyimbi Robert Kyagulanyi tumuwa ekitiibwa. Omuyimbi. Era tumwagala nnyo. Mpulira. Ate nga era munnabyabufuzi. Kyagulanyi inspiration yamanyi nnyo eri abavubuka. Kituufu nnyo tetukigaana. Naye ebintu by'ebyobufuzi by'eggwanga lino. Eddene. Eddene bweriti. Gamba ebyobufuzi bwa pulezidenti. Nga bikwata ku businesses, interest. Uganda kati weyatuuka regional country. Nti President Museveni kati si President wa Uganda yoka. Wabula ne regional politics kati wali. Wamanyi. Okufuga eggwanga lino Uganda etuuse ku kye bayita electoral college. Nti si bantu bokka nti omuggundo kye bayita wave, political wave. Ekyo tekikola kinene nnyo okufuula pulezidenti w'eggwanga. Wabula endowooza yo ku regional politics. Kye nsuubira nti muganda wange Kyagulanyi bwe tunaaba tumwongedde obudde okusobola okwezimba, okusobola okufuna experience, he can lead this country. Ky'ogamba tannatuuka. Sirowooza nti ekiseera kyatuuse. Naye kitaawe alowooza yatuuse. Tamala emirundi siniya yakkiriza nti okusobola okufuumuula ejjoogo mu ggwanga lye Kyagulanyi alina okuyingira. Simanyi oba ayingira na nnyondo oba nankofiira, simanyi kyayingiza. Naye ggwe olaba nga Democratic Party de gy'owagira efunye obusobozi obufiiti nga mu ngatto za Muzeeyi Musanvu. Nze ndowooza Democratic Party erina obusobozi. Obusobola okukwata eggwanga lino. Inaki nga sikiraba wunzi. Democratic Party lwakuba abantu abamu bagyebuusa amaaso. Naye Democratic Party kuva Makerere, nze njagala nkuwa example wano Makerere. UID, General Speaker waayo wano Makerere. Tulese ba good president bayitirivu. Bangi. Nti buli w'okebeera buli omu ali mu politics w'eggwanga lino nga w'amaanyi. Kabeere daddy ayina akakwate ku Democratic Party. Mpulira. Kabe president w'eggwanga yennyini. Ekyo genda okinoonye. Nti n'abaana abagezi abali wano e Makerere ba politicians era nabo Democratic Party yebagroominga kati NRM n'ekozesa ssente zaayo okubabba nebajjayo nebafuna nakiwala naye yaliwo DP nekitawo nawulira kati yaliye yaddukamu DP n'alyoka ayingira wali eri ate webamuzza emisinde naye kali kakati gwegwe general picture yo olabanga Democratic Party isobola kwata mchintu nekitambula. It has all the brains. I see. Bo yogera kuba MP abasinga okwogera mu Uganda muno abasinga trust mbantu Democratic Party. Daika ninako zinitulabanga nabo nabali mu Democratic Party bazze nnyo wansi wa Kyagulanyi Robert. Lwaki eri wali brain ate badduka yemisinde bajenu. Why want to tell me that muli ba DP but do you believe that Kyagulanyi ino abasinza obuwagizi? Kituufu, ekyo kye nasoose okwogera. Nagambye nti mwami Kyagulanyi tumuwa respect. Ey'amaanyi. Ffe ng'ababaddeko mu famiri ez'ebyobufuzi. He has come from nowhere. Imposing. He has provided himself exactly. For deployment. Exactly. 10 years ago, we were tuni ya politics w'eggwanga. Nga toyinza kukikiriza nti we bagamba nti Kyagulanyi ayinza okutuusa President Museveni wamutuusizza. Ng'oyinza okuseka. Era wali oseka ne bwe yajjaawo oyinza okuseka. Naye waba kati atuuse ku level nti internationally is recognized. Namusomako ne mu katabo kano aka Africa nga bamu recognizes as one of the inspiration to Africa n'afuna n'ekirabo. So si ye muntu gw'oyinza oku underestimate. Era mu bigambo byange sigaye nti mwami Kyagulanyi tasobola kufuga ggwanga lino. Wabula ngambye obudde tebunnatuuka. Akaseera ke. Alinemu ekisanja kimu myaka 10. Alinemu nga President Museveni awumwe. Kubanga buli President Museveni wajjayo empapula. Mpulira. Tosibawo na mukazi w'abamaze okuwangula. Mpulira. Enkima teyasoma mathematics. Naye weebuuka okuva ku ttabi eddala okukwata eddala. Tegwa. Ebimaze okutegeera. Ndigendaga ngendayo. So as long as President Museveni is here. Anaye otuwanira Museveni. Museveni ono omulaba. Bangi nnyo tubalabye ba Bashiru, ba Egypt, ba Libya, ba Gaddafi. They have been very strong men. Naye bamaze ne bagwa. Museveni y'ani oyo atya? Ajjayo empapula ndikwakaza ku luno n'agenda. Kyagulanyi amutwala. DP yonna afuna ye Kyagulanyi akola ki? Amutwala.
bwetyo bwetubadde tuli mu kutambula n'ensonga zino ye political mind ya Tamale Mirundi Junior naye nga yeti yesibye nyumbi ya bufuzi musajja psychologist naye era nga mu ggwanga mwe tuli engeri y'ekivubuka nti abavubuka beetabye nnyo mu kukyusa eggwanga lino asobola okuwa mind ye. He's a strong supporter of Democratic Party as a former speaker of UID, Younger Democrats, Makerere University. That was his mind. He believes that Kyagulanyi asobola okukwata ekintu kino given some time. So generally, njagala osembeyo ng'ombuulira. Kyagulanyi alinde mu bbanga ki? Kyagulanyi alinde mu nga 2026. Kubanga I doubt whether President Museveni will exceed 2026. Naye 2021? I don't think. Oh, 2021 will be good data. Siro was anti Kyagulanyi ajja kwata obukulembeze bw'eggwanga lino. 2026 we ntandika okulaba essuubi lya mwami Kyagulanyi. 2021 DP ogirabawa. 2021 Democratic Party we bayeterezezza. Mpulira. Tujja kola bulungi. Mukisha muntu. Kanya ine kibine bwanti temujje wa muntu muntu yeto mulaba muntu yera yeto mulaba muntu is an intellectual era na yesimu underestimate is an a general anti bino sibya maje mu maje okuba bazuka grenade weze bwatukira mbulira expert mwecho naye byo ofuze biri mwa bavubuka kwanga kati population ya Uganda ya bavubuka tebajja kuloza ye muntu ya gamanti okutwala President Museveni tumutwale empola diplomacy ye chayagala naye mu military regime ngeno ye Kyagulanyi ate chayauka nako nawo ye Kyagulanyi gatijja kusoboka mpulira President Museveni akomata zimba structures akati ono yagamba tuzimbe structures structured basi zimbye miaka 3 mweta ana message ya bakola chi as a family message ya balira chi nga mpulira muzea yagala kuyola muyole oba mukanyuga muisa wa yabakola chi can't you see Dr. message abadde afuna over above 30% yako sometimes somewhere somehow ya claiminga nako nakola people's government mwamu bakalu neerangirira baba mu bakalu ne nakola ki neerangirira yeto mulaba ngasobola okunyenyamu future ya bye as political family yomugira bawe yabisa yeye yabakola ki ngate mumwagalira kodda manye byo bufuzi ebyo bufuzi eringanga golinganga mupira oba bikonde nti gwe opponent wo omukubo oba omusayi gujja oba gukola ki oba bamufulumya nini siroro ya mwami Mirundi tata wange okugamba nti kati besije musonyi besije ye bwadde erinaye abeere ne ttiimu ye edizona omuliro naye tetujja kugamba nti munaye kati besije Mirundi akubye nnyo kati va mulingi eyo siroro ye so besije akoze nnyo Mr. Besije era naye tumuwa credit tebyobufuzi by'eggwanga lino waba asobodde okuchallenginga President Museveni ebbanga emirundi ena nga towangula wamu n'abalala ku mukisa aveo ngalayira odinga Mirundi Junior ogamba Besigye alaba oluti olumutwala aveewo okonoomulala ddewo nyemawo gwe wagira abaddewo aleeseko baaleese mu paalamenti ba Besigye naye ye toyagala agendo yagala Besigye ye alagawa nga mawo asigalawo mawufe ng'abadde peto kyakkiriza nti ye akyayina obusobozi naye FDC weba nti nemugisha muntu yakubbako abantu n'agenda mbulira kati ekyo kibadde kikyali kibiina in fact kyempa FDC amagezi genjiwa they can rebrand FDC nga Labour Party mu Bungereza nti mukyusa ekintu nekikyukira ddala ne mukijjamu kiri ekyabanyankole kweteerana cooperative union nti kwe mugenda okutambulira kati bw'omanya nti Kyagulanyi azze eno ng'alina abavubuka change strategy one Besigye aveewo namwe mufune omuvubuka asobola countering omuvubuka I don't think nti FDC teyina money power emala okuchallenginga Kyagulanyi naye old political players bayina okuvaawo okwo naddala FDC bigambo bya Junior Tamale Mirundi Joseph ekitundu kyaffe kino ekisooka mu Joseph Tamale Mirundi family bwetyo bwe tukimaliriza ne Tamale Mirundi Junior anjagala okumwebazaako nti yebali kubanga yasoma n'okukkiriza kuba abasinga baaba wa school fees mwazi
Yekati abatazi ya doza muhida ebintu bivamu. Tuongero kubanga tu wagira. Emekutu tuine ebili generali kututeka ebiba biganyo kuteke wako media zidala. Tuina Tamale Mirundi official. Inanga kutuisa kubi ebintu bya Tamale Mirundi. Yeka. Haba ine nsongaze mtu wenda tusobolo kuzi isako na dala. Ezigene rie wa mkuru mumiso. Ezo size zikula konsolo jumu anjo ya soro jagala no kutajagala. Asolo kujino onyeleza akato inzo kutabanya. Results kuhulu saadie kore lako. Mungeri ye jakore deko. Mbade salongo kaka kapito kutusaka chunu chafeti na ichisoka. Mbade ne Tamale Joseph Mirundi Junior. Nienda kuba mkulete na ataba wala ba junior abalala munso ngeno. Wetu shepetu tambude. Mwena ba.